embere ebadde yakuwanyisiganya bigambo mu kulonda abakulembeze bakataleka emikono akakulu akamanyiddwa nga Kame Valley Market. Embiranye ey'amaanyi mu kalulu kano ebadde wakati wa Peter Kayongo, mutabani w'omubaka w'emukono Betty Nambooze Bakireke ne Geoffrey Sserunjogi nga bano babadde beesimbyewo ku bwassentebe bw'akatale kano. Wabula mutabani w'omubaka Nambooze Peter Kayongo kimubuuseeko bw'atuuse okulonda ng'erinnya lye teriri ku lukalala lw'abalonzi kyokka nga yeewandiisa. Mbadde njagala okulonda kugende mu maaso. Nze Kayongo sifaayo ku ki kigenda kuva mu kulonda okwo. Nze mmaze osomesa abasuubuzi bange. Bwe baba nga bamanyi, omanyi bagamba, muwulirize mwoyo ky'agamba ekkanisa. Bwe baba nga bawulidde kye mbagamba, nze nawasitula mu ntebe. Abasuubuzi bamanyi kye mbagamba era bajja kukigoberera. Oluvannyuma kizuuliddwa nti n'abalonzi abalala bangi tebabadde ku lukalala lw'abalina okulonda abakulembeze b'akatale ekibajje mu mbeera. Yego abadde avuganya naye era nga ssentebe w'akatale kano aliko Geoffrey Sserunjogi yeesambye eby'okubeera emabega w'emivuyo gino kyokka n'aduulira Kayongo nti amukkirizza okweronda wadde nga tabadde ku lukalala lw'abalonzi. Kamutira kasa bitwala ebintu sinanamumbiraba sinza gamba nate munaye bamugyemu ate nga nkokutinga naye kitegeeza kubanga si ye yekka ate kitegeeza nti otuba tumusimbyewo kuba tubabanjawulo eri abantu abalala kuba ne bakandidati bange bennyini manya ba abantu abalonzi bange oba ababe bangi tebaddidde ku mbalala. Oluvannyuma akuliddemu okulonda kuno Roy Nantongo ayise abeesimbyewo okusalawo ekiddako ku bantu abatali ku lukalala lw'okulonda era ne basalawo nti atali ku lukalala talina kulonda. Bansabye mukyala Wamala omuntu atali mu lujjesa tumwegayiridde tatulonda. So mbeegayiridde tugoberera lujjesa toli mu lujjesa. Tuwachawula samanya nnyo. Memba ali mu katala awe mpoza buli mwezi naba katalonze chairmani wetalonze defense wetalonze treasurer na secretary maze mu katale mune miaka 12 mpe mpoza buli kimu ntukiza mateka ka katale era ngondera obukulembeze naye nga lwaki sironda mukulembeze wange kibatanyi abataliwo lwaki kwa yesimbyewoatiobakukalalakatikanga sasa Kale, hebyo nga biri bityo yo government.